Uganda ne Kenya gegamu ku mawanga mu East Africa abajambula ba Al-Shabaab mwe bakoze ekigenyi mu bulumbaganyi obw'enjawulo obuzze bubaawo. Olwaleero ssaabaduumizi wa Poliisi Lt Gen Kale Kayihura ategeeza nga waliwo omutujju anoonyezebbwa mu ggwanga lya Kenya eyeesozze Uganda ng'akozesa bbaasi ya Kalita ng'eno yajjirinnyidde mu kitundu ekiyitibwa Limuru ze kilomita 300 okuva e Nairobi. Kayihura agamba nti waliwo omukyala eyabadde mu bbaasi eno eyayambye n'ategeeza poliisi ku ntambula z'omusajja ono agambibwa okuba nti wa ggwanga lya Somalia. Ategeeza nti omugoba ne kondakita wa bbaasi eno eya Kalita bali mu kubuuzibwa kana n'akataano ku bikwatagana n'omusajja ono. Tufunye information. Waliwo terrorist eyayingidde wano ate nga e Nairobi nawala bamunoonya Omusomali. Twayambibwa n'omukyala yabadde mu bbaasi ye Kalita ng'evudde e Nairobi. Ate kirabika aba Kalita nga bakolagana n'omusajja oyo. Tugenda bagenda kuyamba poliisi batuyambe. Kubanga bbaasi bweyalenga eva e Nairobi neyimira ekifondooza Limuru awantu awatali scheduled stop okusinziira ku information yetulina. Omusajja oyo nayingira mu bbaasi kilomita 3 ngagenda kutuuka e Busia naava mu bbaasi. Bbaasi neyita ku booda Busia. Bwe yatuuse mu Uganda neyimirira awantu omusajja oyo nayingira. Nga bagenda kutuuka mu Kampala kondakita n'amuwabula wayimirira nti waliwo emmotoka emulinzi kumutwala. Yayingira ng'alina akabaga katono naye lagegi ye driver ye yamuyamba okujja muki bbaasi bwe yatuuka Kampala kuyija musajja nibagimuwa. So olaba collaboration wakati wa Kalita kondakita ne bbaasi n'oyo Omutujju. Kayihura agamba nti ekifaananyi ky'omusajja ono kigenda kufulumizibwa mu bwangu. Tulina ekifaananyi naye tukyanoonya ekifaananyi kirungi kubanga ono yatuyambye just yakozeseza nani fooni y'essimu. Tugenda kufuna ekifaananyi ekirungi kubanga yamulaba ku posta ze Nairobi ate oluvannyuma n'amulaba mu bbaasi. Olaba vigilansi y'omuntu wa bulijjo. Wabula ba kampuni ya Kalita bamwanukudde. Nekusinziira nga okwekuuma kwaffe tetulina kizibu kyonna oba tulina ebintu byonna byetumanyiiko ku kintu ekyekyo kyebatubulidde kikolagana n'abatujju abo. Kati awo mawulire babatuuse nebatugamba omuntu waleeta Omutujju last week. We're not aware of that. Tetulina kyekimanyiiko. Ssaabaduumizi wa poliisi abadde atongoza alipoota ekwatagana n'emisango egyazzibwa omwaka oguwedde agamba nti wakugalawo ebifo byonna ebiganya okuteekawo obukuumi obumala. Nze sijja kukuuma aba KCCA ngenda kubuuza ato ne jeno obanyiza kukozesa security laws ebifo ebitalina obukuumi tubigale. Yes, we cannot accept. Kyekimu ekirala kinajjukira nti mu mwaka gw'2010 abatujju baliko bbomu ze baatulisiza mu Kampala abantu bangi ne bafa n'abalala ne basigala ku bisago.